Botele tukungaba tukungubagire wamo engwe gwango kubanga twaviriddwa ko oh mwana omuto wa bwala bambe yazanya mu Queen of Katwe amanyidwa nga Nikita Pearl Waligwa bambe yafiride ku myaka 15 ejobukuru era nga abadde asumbuyibwa ekirwadde kya brain cancer dozo kuva 2017 era nga 2022 omukama kyasobodde kubanga amususa bambe era nga Botele mu kaseera kane si yonna tuli mu kukungubagira wamo Netizen World Botele yatwegaseko kubanga munange ekungubagira wamu na Ferransonga mwana muwalono yazanyira ku Disney World Butelevu yazanya mu Queen of Katwe omwali Lupita Nyong'o Butelevu nabana abafu abawano eranga filimu eyo bajizanyira Katwe wali Katwe fenagwe mutugwe tutegera obulunje atenga baga mwana muwalono bambi abadde mwana yagali nyo omuzanyo gwa Chase eranga mutu gwamutusa ku binene binje Butelevu gwe gwamuleta nokubanga featuring mu Queen of Katwe nayo omukama tyasobonde kubanga musimatusa weekend eno eranga movie industry ya fewa na Uganda elimu kunyora okwama nyenyo Butere vune ba celebrities ba fe entertainment industry ya gudemo ichiongo bedo ratonga bambi kabadeka wala kato I remembers a year and a half back tuangiza kukubanga tumusonde la bagize kukubanga munange bajanja wabrade muno wa brain cancer wabrade mumu sumanenga wamanye vya cancer tomanya nevoteka mchenkana china ye msele msingo mkamabanga kulabulantio uo mkulache uo mutuala eranga bambi tiasu wade kubanga asimatuka amanyibu nga Nikita Pearl Waligwa era nga Butelevu yabadde Lupita Nyong'o obwe bubaka bwe bwe yasobodde kubanga awereza family wamu n'ensi Uganda mukukungubaga kwe twitamu okwa mwana muwalono mutobambe yafiride ku myaka 15 nga bomanye nti ya featuring mu filimu ye ya Queen of Katwe atenga yaline Lupita Nyong'o so yabadde ino kubako kyayogera okwegamba ku nsonge era nga mukaseera kano nga bana Uganda tutwala okusasira kwa fe eri family ya Lupita Nyong'o mama ne tata abenganda n'emiko wano wamu nabo bonaba munyumirwa mu kafilimu ka Queen of Katwe ababadde bamwagaliza ebirungi omukama asobola kubanga atugumye emitima era Butelevu tusobola kubanga akaseera kano tukayitamu wamu n'omwoyo gw'omugenzi omukama abenga agulamuza kisa era nga mukaseera kano Butelevu ngenda kusooka mbere nga nsirikiriramu oba tufune a moment of silence Butelevu nga tugezaako okukungubagira wamu ate munnange nga Uganda eri mwana muwala ono omuto Nikita Pearl Waligwa eyafiride ku myaka 15 joke jobukuru. Omwoyo gw'omugenzi omukama asigale nga akyagulamuza kisa era Butelevu ayongere okumusonyiwa ebyo byonna ebyamusobako ng'akyali mbulamu bw'ensi eno Butelevu.